You want to fight with my baby? Really? Katijangu, you come to me, stupid. Sina gwenja mu Uganda wanna come to me. Baba wange gwemba de nesiga. Baba wange olowa mchala makula, ngayentu kwa mwana wange aveyo, it is okay aveyo. Nolio kwa mwana wange mba ina sirimu wa mnoni nange ARVs. Katukende ya mulago. Chirunji government ojirimu njirimu. Wa pastor, really? Mukazi kwa mwana wange katinjaga wa mwana wange jema uli ya singa wa mwkewe la gwenga ta ina sirimu. Uganda wadomu mnoni ARVs. Really? Really? Saga la biya kumpeleza request. Saga ya kogeana muntu ina. Obada nuni wa mwana ngi aravizi. Mwala guwe nga toina mutima. Ngu yambo limona mfusi. Omwana wange guota demu vino grana. Guota demu vino. Omwana wange museke. Museke. Muliba mulabachi mwali muzadeko. Agagumba museka museke laugh. Kati waliwa abagumba bambi awewele abakakamu. I am strong, bad black. Bino, wandi badu mvuma. Mvuma, zo mvumi simanya. Nuhuwe mula gantu kwenze sola gaisa ku peji yange. Ndi mchala muyimbi. Nze vammanjira mkuyimba. Ndi vammanjira mkuwe mula. We mula. Gabu ya gara. Kati, hani toge enda kunso. But I'm telling you. Toge ateke uwa ingi demo grana. Nze vida abe nabe nansolo bibu mikiza. My daughter, you're talking about grana. The sweetheart, the princess, atayogerwako, nantayogerwako. Nuli okoga mwana yange mba ina sirimu wa mnoni yange ARVs. Katukende ya mulago. Chirunji government ojirimu njirimu. Ojirimu njirimu. Sweet. Njagala kumanya dua lilo oba dojira grana ARVs zoba doyogera. Neshala mwana yange wa mkebele. Ajia chitegera grana waliba akuzi. Nga mama wante kanga mukamera. It is okay. Bajia mubikako kumaso. Anyway, I'm manino mumanya. Njagala mujeko msai mu camera. Mchala Zubeda, abana mauli abasigaddeyo, bade sagala nyokola kino. But for this woman, agambi anone yango mwana ni ARVs mulago. Bad black, hani yona bikole. Zwagambi simanya, ngena kusonyiwa, singa to damu kunjogera ko tonsonyiwa. Tonsonyiwa. Hani tonsonyiwa abantu abamu abantu gambe chi like Tonso ni wawanyamba, neyanziza, neyanza kamama, ni wendi kusanga luda, wani wendi sango mwana wo. Wachiri ndi ambo mwana wo, holi yao, obula mtomanya, ndiba mfude. Ni enzo mwana angaveleji wabade, ngatena hao ugenda yo. Eh? Ugeno sango mwana wangi, ulokuko mina kechiluicha mama wo mkole ichintu. Kumtima kuhundazo wanuleko gama mwana angebu wa mnono yanga ARVs. Njagala mwana angekebele wa mkamera. Singa bata ina sirim. Anti ARVs baziletu ya basimu. Choka mkazi guoli mzivu. Uolabi ya uo kuluwana na ye nogamba kuluwana ni nange ni grana. Kugrana sivu ulirwa. Kugrana sivu ulirwa. Kugrana sivu ulirwa. Njagala omwana wange. Bamteke mkamera. Bamujeko msai. Period. Nyabo. Mama babatia. Muliba akabinyo. Ye mujemu nziti. Zenu wenava mu Uganda nenge kasange na nakana kange period. Omanje onjije omwana oyo. Kale gowe bali nyo wansanga munaye ni mu apartment ngomwana nga avunda nga ino muliro nabigamba na abantu bena nabiyogera sibidda nuli okugamba bugono ne lagura na ARVs. Choka maji batunda ARVs bate tumanyiyo. Oba mama yandi bali tamanyiyo na gwa ina kusindika kugenda kuna ARVs. Choka bambi oli muzibu. Bwana nanyo ne lakana ku ARVs. Onaonyeza cho kunwanza nolwana no mwana wange. Kadibula katodanga. Mungu okulwa nina kumwana wange. We fight with me. Wamuyamba, yes. Ila nachogira ntu wage no musu de word. Ngo mwana anga hido muliro. You want to fight with my baby? Ngo omuwa hili zambu ye. Aina sirimu. Really? Katijangu, you come to me, stupid. Sina gwenja mu Uganda wanu. Come to me. Baba wange gwemba de nesiga. Boba wantu olowa mchala makula, ngayentu kwa mwana wange aveyo, it is okay aveyo. It is okay. It is okay, very okay. Siri mulema, mikono jiraba jikola. Webale nyoku ntwalayo,
Nene mama yakusaba nchyo jononye bwe wanonya nakuwa chikibwa era ninzija ne tugenda fenna byonewo wakala byali birungi nnyo by that time nalimu depression neyanza tudangamu era nsaba mwana wange kyenjagala omenya oche munjagala mwana wange bamukebere mu camera balabe abasagala cheka onjagala government munyambe omwana wange bamukebere mu byuma bamuteke bamukebere bwaba ina stream bakigamba abantu waba mwana wange mulamu ngoyo mukazi bwe yayogedde bwaba mulamu then acho bakidikiraling mbadde nkisaba busabe. That is what I want. I told you I have no energy for crying. Nisagala baba bad blood ngonyize nnyo nekikutuusa ku mwana wange olowooza amusangire wa daddy n'omukola ekintu ojja musangayo omukola ekintu njagala omwana wange simanyi omuntu ali awo atagenda nti Zubeda nkubireko ninga litunagenda wala just omwana wange mulamu omwana wange namza sayina bulwadde nange basobola okunzigirako mu public sina bulwadde nyabo webale nnyo okugamba mbu obadde ononera mbwani ananonera omwana wo ARVs webale kukwata mwana wange muteekako kinene thank you siri musigama mbu ono kintu kiri awo oba kivuma oba ki webale nnyo nyabo mukama akuwa omukisa naye nga tannagukuwa njagala omwana wange akeberwe. Reason, I'm inviting you, honey. Ngamkama tannakuwa mukisogo, darling wange, nkwagala nnyo bad black, era nkuwa ekitiibwa. Sigenda genda mbalala, abalanja were nnemba nabo nga gye bannumbira, ati balumbanga ku mwana wange. Namubagobyeko bugoba, gamba nti todda musitula mwana we, oba toyagala maama we, lwaki oba oyagala omwana? Lwaki oba omwesituza? Oba oyagala mukola ki? Kinakomyeko. Kati gwe yagambye, mbu omwana tuwere nnembe, ate nga mmanyi, olina okomekerera ng'omwana wange ngenda muteeka mu kamera bamuggyeko omusaayi. Singa Gran abeera talina siriimu. Anti mugenda ne mutulaba olina lowooza nti singa omwana wange tomusomberanga ogambye osomba ARVs ngozi ani anasombanga sima ARVs ozitwalira omwana wo mukwano singa